bambi we bali mubeererawo we bali kumwagala okwenyumirizaamu nnyo okwanguyira omwanguyira bambi we bali mu nsi buli omu yeetaaga omuntu amwanguyira basobola okukubira mu buli mbeera nga totidde teweeraliikiridde bambi we bali njagala okwebaza bonna bamaama batudde ku mmeeza eno njagala okwebaza Shehnu Omsata banange mumumpeere kalulu n'engalo taata nze nkuyita bulletproof yaffe munange weebale kutwagala ffe baani weebale kutwagala weebale kutubeererawo tusiima nnyo taata weebale nnyo weebalire ddala ebigambo bye ebirungi tubiwuliriza obudde bw'otuwa tubutwala nti wa mukasomyo gye tuli tweyanza nnyo ssibu emma y'omwami wange omulungi Dr. Sibenya Hamza yenze nandibadde basinga tisaakusinkana Ankoraja bagambye nasumula essanyu lyo naye nze tomanyi kiwangulira wazzaawo essuubi lyange mu nsi muno omuntu kyasinga okwetaaga l'essuubi wotuukira oddiggwamu oba useless but you brought back my hope my happiness, my joy. I'm so proud of you. I'm so proud of every simple step you take. But every little step you take in your life, I'm so proud of it and I thank God for it. And trust me, together we are gonna make magic. Me and you, I promise you that I'm more than dedicated to love you, to support you, to be there for you. I'll always have your back because you've had mine in so many ways that people can't see. You brought back the Rema I always dreamt of, that little Rema I dreamt of when I was young, the dreams I had of a husband and wife while growing up. You've made them a reality. I'm so proud of you. Honey, I'm so proud of you. Webale kutuuka ku kkula lino. Just like I always tell you, you've inspired me. Nange nina okudda eno enkofiira nyambadde yakiwaanirira. Naye mu maaso awo nja kwambala entuufu inshallah. And it's all because of you. In advance. Kale bannange mwebale nnyo mwebalire ddala buli muntu azze wano. Kawungezi k'olwaleero tubeebaza nnyo mwebali kutubeererawo ensonga nga bwe tumanyi nti tulina abantu bangi twala okusabula okwebaza Allah subhanahu wa ta'ala tuwadde akaseera kano atutuusizza ku kkula lino